abachala abazala abantu abafunye obubenje abalwadde b'omusujja abalwadde ba sickle cells n'endwadde endala be bamu ku bantu abeetaaga omusaayi okutaasa obulamu bwabwe. Omusaayi ogusinga gujjibwa mu baana b'amasomero kyokka olw'omuggalo gwa ssennyiga korona ogwatwaliramu amasomero ekitongole ekivunaanyizibwa kukungaanya n'okutereka omusaayi mu ggwanga tekirina busobozi kukungaanya musaayi newankubadde nga bagwetaaga buli lunaku beeyongera. Mu kaweefube w'okugonjoola ekizibu kino n'okutaasa obulamu bw'abannayuganda, Ssaabasajja Kabaka yatandikawo enkola ey'okukungaanya omusaayi okwetooloola amasaza ge gonna era ng'enkola eno yatandikira mu ssaza Buddu nedda mu Busiro ng'olunaku olw'enkya yakuyindira mu ssaza ly'e Kyaddondo. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulira k'essaza ly'e Kyaddondo Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa ategeezezza nti enteekateeka eno baakugikwasa na maanyi kubanga bye bimu ku bikolwa ebya bulungi bwansi Bene byazzaakubiriza. Twakamala okumulaba mu lubiri wano ku lunaku lwa bulungi bwansi n'olwa gavumenti ez'ebitundu. N'olwekyo tuli bamukisa era tumanyi nga tujja kuwangula okugaba omusaayi guno kuba guli mu mpaka okuwangula mu masaza. Ate mujjukira bulungi nti n'engabo ffe tugirina ey'emirimu ekola emirimu obulungi. N'olwekyo nene y'okugaba omusaayi tujja kubanga nayo tukiwangula. Kagga agamba nti olusiisira luno lwakuyindira mu bifo 30 wabula ng'olunaku olw'enkya eggombolola 2 z'ez'okugabiramu omusaayi. Mukulu wa kibuga Lubaga ne Kawempe be bajja okubanga be bagaba omusaayi enkya. Ate ku Tuesday nga 26 abaamutuba ebiri nabweru mu Myuka Nakawa ne Ssaabaddukira be bagenda okubanga bagaba. Annyonnyodde nti bakulaganye n'abaami ba Ssaabasajja ku mitendera egy'enjawulo wamu n'abantu abala abalina amalwaliro g'obwannannyini okulaba ng'enteekateeka enegguka. Twebaza aba Blood Bank, aba Red Cross, abannabyabufuzi, abakulembeze baffe ku mitendera gyonna egy'enjawulo, bahonarebo ministers, ba MPs bonna abalina kye bakoze olw'enteekateeka eno. Fenno tubakunga kutandika lunaku lw'enkya basobole okujja okuwaayo omusaayi. Ono akunze bannakyaddondwa n'abantu abalala okwenyigira mu nteekateeka eno kubanga eyamba buli muntu. Twagalira ddala okufuna omusaayi ogusukka mu units 300 okweyongera waggulu. N'olwekyo olutalo lukyali lw'amaanyi mwongere nnyo okutegeeza abantu ba Kabaka. Ku lunaku lw'okusatu mutuba gumu nangabo essaza mwe erituulidde ddala mu ggombolola eyo yegenda okugaba omusaayi. Basaba era tubakubiriza mwenna abaami ba Kabaka n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka abali mu ssaza muno mujumbire okugaba omusaayi ku mulundi guno okutandikira ddala n'olunaku olw'enkya. Tuyina senta 41 omugenda okugabibwa omusaayi. Ttiimu za Blood Bank nga enteekateeka zonna zimaze okukolebwa olunaku olw'enkya ffe we zinaawerera 2 tujja kubanga buli wamu waliwo abasawo abajjako abantu omusaayi. Stella Nandaula ne Doreen Nakajiri, BBS Terefaina, Agesigika.